we twatukidde ku ssaawa 8 wano ekira ng'abantu ebya layini babivuddeko dda ne basembera okumpi n'oluggi we bagabira endagamuntu so nga n'abalala akasana kabayinze ng'ekyabalese bakivuddeko beewogomye mu bisiikirize eby'emiti. Abamu babadde n'abaana nga n'abalala bali mbuto. Bakalabalaba b'omulimu guno batubuulidde nti poliisi bagiyise bukubirire wano ekira ng'abantu batandise okuva mu mbeera olwa layini empanvu. Era mu bwangu nnyo DPC nawe n'embaka maffe Misakasule wano ne bakola ekisoboka ne bakakkanya abantu abo kwe kulaba nti nakati bali abaleekaana olw'okuba nti kubanga kintu kitono nnyo kibatabula. Omugabo agambye nti agusokoleka emabega waliwo ow'olubuto. Ekisinza okujja abantu mu mbeera kwe kusimba layini empanvu etyo kyokka density nga teriiyo era nga bakabatemera eyo. Nga nakedde ku makya saa 12 nenzija wano ng'amanyi kino bagenda kumpa mangu kali mwana wange ne muleka yeewaka ate bebi naye kinewunyisiza ate ne bwenzizeyo kuleeta omwana ate nensanga era layini ekyali nnene ate nesifuna kaadi yange kinnumye. Singa at least bagabye bafunye kaadi eziri munda ne basoma amannya baliwo ne bagenda basayininga naye byetaaga okugumiikiriza kati bagabye saa zino bali mu namba like nga 100 kugombolola Nansana naye obwegute bwe gubadde eno abantu abamu beemulugunyizza ku ky'okusabibwa ssente bwe basobole okuzifuna amangu. Abakozi bakola mpola nnyo ate ekisinga okunnuma kwe kuggyako abantu baffe ssente nti okuwa endagamuntu yo omala kuleeta 15,000, 13,000, 12,000. Nze nazzeemu leeti nga mbala ki bwe abantu baba bakendedde ngenda otuukawo nga waliwo abazze essaawa emu nga weebali nabo balinze dakiika emu ne batandika otuddiza empapula nga bagamba oba bamaze. Tugenda kumalawo ennaku 5 nga tuzigaba naye ennaku 5 zino egombolola kati nga kira oba egombolola nga Nansana zafiisa kaadi ennyingi nnyo olwaki nti zirina abalonzi bake abeewandiisa bangi nnyo okufuna ki kaadi. Kati bw'okomyawo kaadi eno ng'ate abakozi tobongeddeeko kireetawo kye tuyita akavuyo. Hajjati Bukirwa Sarah nga yakulira ebyokulonda ewa Kiso agamba nti ekintu ky'okuzza density ku ggombolola kyabaguddeko bugwi nga tebakitegekedde kyokka n'omuwendo gw'abakozi nagwo mutono nnyo. Abantu mu kompyuta babeere nga batudde awo okuva ku makya paka olw'eggulo beena abanoonya kaadi nabo babeere nga baki banjawulo. Kino kigenda kutuyamba engeri bbiri nti kaadi zijja kubeera secure then n'ekirala n'abakozi bajja kukoowa nnyo kwetamwa. Ekyokubiri tulina kaadi nnyingi nnyo ezitannaba kujja. Agambye nti disitulikiti y'e Wakiso erina kaadi 60,000 ezitannadda kuzigabira bantu. Irene Namyalo, NTV.